Uganda, Kampala, nze wa Emmanuel. Mwebele nyoko wanga mtu gobeleda Beef Organic Jessica Beauty Center. Aja kuja anyaba. Mwuri mutia mwenda watu labi yoyo msinzi. I love you guys. Agamachi anko kutumide. Anko lukwago. Thank you so much. M&S Property Consultants. Atuna undaka kawanda. Kakati. Omukuru Rema na makula. Kutuwa tugenda ko straight cause. Okutuwa kwanjula kusembede. Chigambi wanti abantu lukumi bamazo kubera invited. Abantu lukumi bamazo kubera invited. Era basubira kubera ku mukolo guno abantu lukumi bamanyigwe. Lukumi bebabira ku invited. Nozango jeko kenzo italimu mubagenda kuitibwa. Na ye abasigadde okuli Katikkiro Charles Peter Mayiga, Muzata, Sheikh Omugaga Chimira Godfrey, Ham Chigundwa, Ham Tawazi, Mama Fina, Aja, people like Bukenya Gilbert, former vice president, Omulangira Wasajja, Tamale Mirundi n'abala, many, bagenda kwanga beta bakumukolo guno, ndozo jja kusako n'abayimbi abalaba n'abasobodde okubeerayo. Abantu lukumi baayitiddwa ku mukolo guno, ogenda okubeera ena bingo, ogw'ebyafaayo ena kuzonzi 14, ng'omukulu Dr. Hamza Ssebunya ayanjula Rema. Yeah. So, bwe kutaka kuli, naye kyamisiza abantu nti ku listi, Kenzo taliiko. Kana jjako leyo kinnammwe. Mumu na mumu agazachi, what is the case? Niwe mazengaze kesi nopita siji ayo, chitegira, chizo wola. Na inga, bobebo, tuwete kate kila mkolo gu, tuja kula binabidide, in the coming 2 to 3 weeks, I think. Tuja kwa tupita ba. So, nze wa Emmanuel, mdoza mbede, mdoza mbede.